Nzireyo mbalage bangaye bainzo kunga matula Musawe yoku binembo zero Kujimalilize ate tulindirile chitulu dama bire Nzo mkugulu kongono hu mwe walikuliza Tugena kuba tuwe yongireyo nembo zia fe Chibanae mzijo kiza Batu gamba mokuba mungara matala negazikira Hii chochi sabuka Wanawe tuwa kumye musawa Atulize ya sose Tuche yongira yo no musezo no tuwa gala Kumaliliza mbo zenu Agumanyi mga jawa Mie kugamba biwe ila vida Omusezi aba mlogo Tuliba sezi tuliba logo Wokuba mungaru wati Nemmodo kanebwebe tambula tuino obusobozi obujizikiza nezikirirawo namatani gazikirirawo noji kube kisumuzo negana bwe tuba twasaze wantu tugenda kolya mozi ya muliwa abantu tuba tugenda kolya tuba tugenda kolya mumulia Ate nongoberera weka nga sikuteeko nga ndi mulamu nongoberera weka nga sikuteeko paka munju paka muntamu kino ekitonga kyejaga tulaba ettama muloza lyaki alafu alimu vitamini ebyeddala omuntu alimu vitamini ng'omulidde vitamini ki vitamini ki Ni uba mulwadde wa siri. No uta ku muntu munne supu. Odamu bula bobo buka buko. Ugera ne muli abantu bannange. Muntu mwaizo gamanti batu gamenti a. A. Emboozi ya musezi ti muli abantu nga mwagala okuona. Sikale kudagala. Ufuna simanyi buko. Obutta abantu obukola bisi ebyo. Ene te mutia nti mwinzo okuliwa omulwadde wa sirimu akawuka kaba musayi nadala omufu akawuka kaba musayi nga gukyakola kaba kafudde wali bwoba omulamu tumala kutukuza ate tukulya nga oli mubisi akawuka kafiira muli mu ntamu kitegedde nadala eriiso eryo adayagala eriiso njagala amaaso nadala nga omuntu abadde mulamu Amaso gaba uma gao magalinga gamputa ate ogambe sibanna ba bandi kwatiddwa n'ekisaba ne batugondezaamu nti era kyensaba nti abantu singa kino ekintu bakikwata bwe bati nti bwe bazuula nti wano waliwo omuli waabo w'abantu toteeka mu kinnya teweekooya Omu nakwata ne sente nagenda nagula mulimbo ni waguze agenda sula mu atemba Waga kusula mu yamu Nagenda nagula mulimbo asule yeva Kukwa tabukwasi muntu mama nakakawa alia Sichive mama nakakawa kwate envazo Wachi singa watu gama ntio inaka sente akatono tono kuotola nuba wago nutu ale envazo Ngateba nazibu ya kutaka Nyo solo funa emikisa eri katonda. Nga nkwado omuntu wange. Hey! Usolo funa omukisa. Era singa Museveni, singa ekintu ekya kitongoza. Naira waliwo eteeka eribakwata. Nga tukoze eki? Ngo jjo omuntu muntano okutaataganya eddembe ly'omufu. Kati ate era liba ddembe ki? Omuntu omutemerako ettaka liba ddembe. Kati gwe yamutemeddeko ettaka no ng'oziyiza nze. Naddala bano abateekako eddagala abo n'otuuka okugyayo omuntu wo envaazo alimu kutawaanya ate olina kumaliriza okola emikolo alyoka aveeyo lwaki mubateekako eddagala kiki ekyo ky'oba osiba oba ogenda kumuggyayo omukole kyaba kyakuwaatira emmere ffe muleke tumulye kuba ezo ziba nva gye tuli oba oneebona tomuggyayo wamutaddeko eddagala ate Nedda. Singa Museveni kino ekintu naffe akitukoleranga ffe abasezi abali b'abantu be basudde
Mwine uwa msude. Mwine chibine chibagata. Jukile vya febya kukutu. Tetuchina katimpozi nga feno yetuwe kula mwa mwine mwine tulonda chiyamani wa fe. Na hinga lituina chibina chitugata. Tazi pa chiyamani itebasu wala kukiriza boku ugele. Ha! Na katisa wazi nune vachimanya umanyanti oli wano kuba mkulesi mboba. Dozeru la mbade maga maga. Era mukwano gw'oli ewe Kampala ya kutuyunzeeko. Yoshi agenda yuno omulabako. Okuva omulala oli we yafa. Ate n'ebyaliwo. Naswala. Saa kudda mukuliza byekyo. Mubeere mu zi Kampala zammwe. Zibanyumire. Ate ne Kampala. Enyama ntono. Kuzi abasingira wafi Kampala baleta mukyalo eno. Aha, enyama ntono. Ate n'ekyande etere nnyo obuzibu saagenda na nyama. Ah, kambere eno watavanva. Tetuli ya maluma. Tetuli ya maluma. Ila kano runa aweze kumi. Kano. Kajabani kano. Sika chikachu. Inga kata ndiko kuyiga. Wano bulimwano ino kulete mva. Bulimwana. Teri kule kwa mtu lofe tulete gulie. Ulinemi kuwano jo emirala. Ewerwe chalo chino. Jachi. Emikwano jachi. Seseta kwa mikwano. Nakugambi yari ya bidako wano batu iti akatido. Buna wuna bachi manyama nyadanga wetulia. Nishifuke chive nye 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 nye. Nishifuke chive. Seta aga kumanya. Ninda na kuzabwe. Ndiyo kemba jogere montamu. Bagambe nti mwayo gira anga katimulu wanga we meketa kutuwa konga we meketa bere baba mukazi. Nga we ngamba Wabula we baba bafude tugenda. Tuzika. Litu etuwa zika nganika tuzika. Shiro na avayo ni tulaba. Ayogera bimeka ngali muntamu wali. Ngaba tuogere de. Mwena bimwela unga mwesu unga mga mantia guundi katumulinde. Necha alu nebachi eso nyua. Kana katundu nebake eso nyua. Edda bachi abange yo wanse yo mchibira. Mwachi abaye mku. Na hewe tuwa alu mwana wana kalika. Yali bali bazize mku. Inyama eserebe yali ebuze buzemu. Nganita ata nabote bachaleta. Ngabana feba. Nabote bachatu weleza. Itumulia. Nacho chali chisava bambi. Chachi nene nene wechitinga simpi. Tuchiria na yoyo jaja ya mleta. Mutemuti ya mateka. Mateka vyevichi. Mateka gafuge guanga. Tete gafugachi. Katuwegewa gafuga. Ni gafuga nene nyama ya mtu jetulia. Hey. Ati katuguliyo mulamu wabu fuse mutemu. Mwemuli ensene ni mwemuli ente ni mwemuli enkoko. Nga mwete baba teka kwa mateka. Ati mwikirizi wukuliva. Mwemuli muse. Febatu ogerera kubatu ogerera nze sija ina mkolo kwa muntu gwenyambala ko bulungi nti ntule nti batu yise tubera kuno bwe tubatu awulidde nti kuliko ekizindalo side eri wali ekizindalo kina maloboze gundi afudde nafe nga tuga tukizo omukolo gw'okuziika mola bulungi bamuziise oloza tubatu genderedde nti tulumiddwa nnyo. Tulaba nyama yafe bagiteekayo batya. Nga mudde ekiro. Iyi ale tulwawo. Nga muli bute. Ale kirimu ekive. Nga fe tujjayo muntu waffe nga tutemaatema. Nga tugambe na kati yogera. Kati yogera. Okutukubaka akabebeni. Kao. Umeketo gamba na kati yogera.
Ebiso nobi uta uta. Kanangeli sori wo masonyoko. Ale esonyoko ale. Kulya sala zina. Ah. Njire nkuvire kubanga nkulaba. Mutandikiriza. Mhm. Obude bchali. Egundi. Dali nanywe de paka saa 10 saa zichali. Wadoti ya. Bitofaya. Edaga yu kuzi jaje ya linonya. Ulichimu jaja. Hata jaja tage na kudaya. Gena andi tide. Nani wagana angiti wagena kudaya. Kwa wate iti wako kiriza kuogera. Ha. Ha. Nacho vula anega ila nyo. Nyinga sora. Nali sora. Bio gere vio. Songa tu maliriza. Yes, ewa. Bino sobiro bivamu. Ofukwa muntu wabulijjo ali nomu. Echo tewachi mbozi zada. Noga atuja bivamu. Oli wadini chi? Musilamu. Oli musilamu. Ngoli mwete ftefo kufambu silamu? Ati gucholi musidini. Wekati ndeka. Hivi inge dini liangu. Sina chona chinsomo za chingama anti. Bivemu, todamu kulia nyama ya muntu. Wachi sidamu kujiria. Mm. Boside mu kujiria, ndiechi. Ndiechi. Kwa chicho singo kwa gala mwansimula. Okulia, ngacha kulia. Kwa mkoko? Kwa mkoga mesazi nonti, todamu kulia kochi. Soka. Abantu bafe nchani. Sichavuli, chyo chiri. Naika tukumuchimuli mu sichavuli, chyo sichavuli. Abantu bafe nchani gulo. Ate nechira kachino kanchi kugambe itaka lyafuse ttaka ekisa kigenda tuka ekisera ekisa kigenda tuka ngaliba kyazika ngate mucha ina we muzika ngamuina tu abuitu liye mucha wesunga ya kubocha ekisa kigenda tuka natubocha era bana singa nali buyindi bisadagali ya butoni na meze mboze unaye nyagalo musibula na inga nzile Kampala ugino kusibirira yochi chenye nao nyama ok ugira atifu bintuwe bila muga manti wae kugena ngenda ngabo na achari romontu kusibirira yochi nyagama kumpa nyama kazi ni maogo na yate ila jajataya njinzi wakuda na mbuza kugenda maya anda kukulaga kumatogero na ye oyaga dokulaga kutogero sija kugenda manju jeli ni wakuba kale ba sina kujira wango sajo metu alongo sezoli pesa enjeo ni dike visengi bimeka ndaye niengira kwa visatu kulike visengi visatu echa jeja echa ange echa basista angu wali babiri walu wati nakalakali manju metu longo seleza wafu nyama mwemuba ita wafu nare fetu jita nyama ya fi mtulongo seleze nyama akubate ya madesi na longo sakati ya togero mwetu oleza tugende anti uyaga manju sigenda kugenda wai buzibu kuwa katola aja jatibaliwa tugende nkulake mzini wanaje basi embede banchimie nae sigenda kugenda manju nyagala ku kola chi wani kenze nolaba yuko nola bitogero kuba kati gani togero tuli maisi manyo gaita mata ali atoliye ni eri enkasi era tuli lokwa subwela mu omwenge a eri atoliye ni eri enkasi li basuje ba jija bana abavubi ne kati lino li batogero togero mwetu naliza mulambo ngatugule sina fetugoza konga go bage mbuzi no jibaga njuza ja kulengera yo bulengezi kuba kali nyekulaga kuna kaja kayumba mu turongo osereza mwetu tufuluma munju anesi bako nyonti gundi tugendeke manju labe kutogera otulongosiza agana temate mira jajanga gaba gaba jitwalo wagundi twalo wagundi twalo ko wagundi ebito mpozi walwo tata kati nira bidok kunyumiza ako tebako atagana eteka eridi wan nti fewa tuba tufiridwa tuwa eri emitala ebalya nabali baba feeridwa na fit fabagendeli nitujayo kati tata omuto atai tata wange tata omuto mwana we yagenda nafa yagwa mu kinya chetoyi ekitanaba kugwa nafa kati we yafa
Je eteke lilio terikulia wa family. Yagata wa mujaye. Ya biera bila. Tata ya mujaye neda wa madu. Kali nyama tugweseza. Najayo. Na mujayo. Na fea tu wako netulia. Kati ya urutao neduja kati wako atangana nyumbedi. Eyo ya tatu mto. Kukua katuka yo. Aha ya tatu mto. Kati ya tata wanganzaje dalari wali. Kati ya tebachi wako atangana bulunji. Tebako atangana. Mwogo mwaraba mumu ina mvonji. Ewe mtu jase, tekati obo ngambachi. Mwate gendo kolege na yomi kono jange njina, soguru ufuna. Manyeye Kampala president ya tugambi tulienyo mwogo. Ela mwenyo mwogo, ninyo mayaba, ntuna yachi bagambi, ntuna ye soguru okuli. Wachi soboka, sechive, atewe tuja yomu ufune tumulia, techite gizanti, nulugenda fukalu ye, ya Abasezi, Abasezi, Abasude, Abasude mkasasiro. Kankwelekele zanzire Kampala. Bantu bana atenda je kuba tudda mu party kitundu ekirala kale so nero malanga kunkubira ko kubanga sagala nyo bakadde binene kale bote subira kujja ku Kampala sina senyagala yo kubanze buli muntu gwe nenenye moto kambo nzije buli muntu gwe nda banantu nuliya bamanyi yakitegerako tindi musezi kuba ekintu ekikanga bwe kyangwa akeyo sana akiddemu kintu kuko kubanze oyo bosi wa inga ngo bayakunganya abantu awo bonani bategeera nti ndi musezi kati bonenye Kampala bamanyi buli omu kale kambere no kuba nyere emirembe gyange sina kye neegomba tata wa mwana yita kyamuliza ebyadda tata wa mwana sikyamanyi gyali. Nageza ako neninya taxi nengenda wetwali tubeera nga yasengukawo kuba yali mupangisa esimu ze yazijjako nange ne mwensonyiwa kikye mwagaza omwana wange waali bwalwala jajjamu jjanjama agenda kutale n'anoga ebiddagala ebigaana n'amuwana atigira n'awona. Ukede fama redie mbuti kizembozi wetu wegenze tulinde party 2 wenali mbekiriza nezi janacho kati natukira wali wa mnyuanyi wange Dr. Kayema kuwa Kayema Habo Center nimbaga mati bamba deko kuchiku chamevu mnari yako sawamida ya gana sawamida ya gana kuchiku wambako ya de nangi nari yako amevu habili nabale kira usimanyu bama na wagari ya naeva nga aga na simanyi waba asura masuri na enzi naliaka habili kumevu genaleto kuvewa Omusezi mwabale kuliriza mulinde party tuyo Omusezi party zonazi wasura zijenziri ku YouTube.